Paul, competition is very interesting in talking to Columbia. Bwati jeno yore kaguta Museveni ne ministeri y'enjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kataha Museveni bwe balabise ekkolero mwanyi erisangibwa erwa Shamaire mu disitulikiti y'Etungamo ategeereza abalimi okufaayo ennyo ku mutindo gw'ebirimibwa. Museveni ennyamidde olw'abantu naddala bannabyabufuzi abasambirira ebirowoozo bye eby'okwagala bannayuganda okulinyisa omutindo gw'ebikolebwa naddala ku kirime eky'emmwanyi. Masaka twagambe kintu kyomaana eki ahansonga eyo ey'okuseerwa okutunga kake kandi okuseerwa tukuli mu mwana ugwonka kworukuza hari pamba byona nikyo kimu abwo nija kutwara nka pamba eine emirimo nka mukaga arokuhinga pamba ogwo n'omurimo okayisharura n'omurimo banakangudde ku ddoboozi nga batagenda kukkiriza abantu balemesa nteekateeka eddala ku mmwanyi ya Uganda ng'oyo yenna n'azuulibwa waggwa ku kyokya. Akalaatidde abakulembeze ab'ebitiibwa ab'enjawulo okwawula ebyobufuzi ku nkulaakulana nga bwe wabaawo kye batategeera bulungi agamba nti baddembe okutuuka gy'ali n'abannyonnyola. Ayongeddeko nti luno olugendo olwatandikiddwa ekibiina kya NRM okuva mu mwaka gwa 1996 kaweefube okulongoosa ebyenfuna by'eggwanga n'okulinyisa ku nnyingiza y'omuntu wa bulijjo ono minisita ebyobusubuzi amakolero n'ebyobwegassi Francis Mwebesa wamutegeereza nti ekkolero lya Aspire Africa Coffee lyawulira omulanga gw'okwongera ku mutindo era bakisa mu nkola. Ekyakabiri okuza kukora ebyo byona nk'oku wahorora tugume nagamba okuza kukora ebyo nayenda amashanyarazi nayenda enguuto infrastructure so tukaba twine okutandika na infrastructure konka ndi kindi tukaba tutaine entrepreneurs tukaba tutaine abantu abarikwekozesa banekorera ryange abaninyekozesa ababeerewe namwisho. Ono minisita w'ebyobusuubuzi amakolero n'obwegassi Francis Mwebesa wamutegeereza nti ekkolero lya Aspire Africa Coffee lyawulira omulanga gw'okwongera ku mutindo era bakisa mu nkola. Akakasizza nti ebikolebwa mu mmwanyi za Uganda ebiwera 20 byatandikiddwako dda mu kkolero erya Aspire Africa Coffee. Omukulembeze w'eggwanga akkaatirizza nti abo abatwala emmwanyi za Uganda emitala w'amayanja nga tezikoleddwako tebakoma kukono na mutindo nga bali n'okuggyayo emirimu eri bannayuganda. Ayongeddeko nti amawanga ga Africa tegasobola kukula agatunda emmwanyi ku mutindo gwa wansi mu kifo ky'okusooka okubaako bye bakolamu kaawa ali ku mutindo n'ebirala. Museveni akkaatirizza nti ye tasobola kwogera nkola eyali ey'enfuga ey'amatwale ogenda mu maaso nga buli ekikolebwa kitwalibwa bweru abazungu ne bakikolamu eby'enjawulo ate ne babiguza abafirika ku bbeeyi eya waggulu. Akaguseerayo n'atunga kihango munonga omusente okukiriwa ekiwaatunga. Ekyakabiri n'ofuirwa emirimo egyo y'okukaranga n'okusa n'okuta omu bushaho pakeji yoona neetwarwa abaheeru. Nikyo tuba ntubagambira kuruga abandi tuba kifo mbwenu hati hariya tugume yabaretera omwaka 1996 nketa special cabinet meeting Masaka twagambe ekintu kyomaana eki ahansonga eyo ey'okuseerwa okutunga kake kandi okuseerwa tukuli mu mwana ugwonka kworukuza hari pamba byona nikyo kimu. Noeli ni kulabako Deuta TV amasukulumu.